Kati yo mwana mwenzi future ile music ya feed out. Weta kugenda kuze kusezibwe hiyo imeoa kati. Yangu de, yangu lomvemo duke misindo kuona misidani ya mbuyo. Nenda mwenzi temujiiganga. Chova gobera wongo nyonyo. Temuji iganga. Neba kuwate chupa za BM bili sato mbunye neba ziteka kutebo nebe kubiechifana. Bobe nini bebabi yetega? E ofisi ya kilabu. I know kubera waje raba emu ding. Emu di temungu mani. Nebasang, nevero fundi kontra kilabu. Uganda mitweja mwe, temuro woza. Oli ya kudemu nafunye diru ya kilabu. Genda kukuko nonya, emu di wa kilabu mu Uganda yani. Final channel be in the no ngabuli joto vya ni president wewe lao ensonge zoko ngirako buli wiki ate engejo ata inza kubayo wiki kwa taichi yako ngirako president abera na mu president uza kubana mugamba chi abalabi bafe ku the final channel mweba lokubera ko busimu babo mpisa munyo je mukuru za nero atukoze obulunje butagambika beba le nyoku twale bitubagamba ntige makuru kubabye tujja tubagamba bijja tene bituukirira wedo tokedde esanyu lyo lino omulogo wakuno lwaki siba na Sanyu Brenda Miles lwaki siba na Sanyu ngo mwana wafe namujja mu kabi nadda mulayini entufu yatia nzenda no musaje yankubide simu na gamba kayanja nabade ku live ya Brenda Miles na gamba ntio mulenzi bacha wagana nenze nchimanyo mulenzi ya uliliza bigambo byo Ejitegeza omunani bwo kumenya obufumbo bwa Brenda Miles Awana obufumbo ki tuli basajja bazadde fe na mu society eno ne kijja kitya ddala maaso go kirabika kifaana ni kitya ddala nga tata mutabani wali ku muntu eyeyita malaya owebbaluwa kuba bintu tujja kubimenya mu ne mwenyini abyogera if Brenda bwabatavanga yo gamanti ye malaya owebbaluwa bali wako ba malaya na yo owebbaluwa yirangiriro wa diguli nti ye kubezawo kutunda maguruge bwabatavayo kuchogera ntwale mu koti so siinza kukiriza muntu ye nanze ngomo zadde bamuvubuka munnange kuyingirira na kuba mukwano na mtu afana na bwacho fena tuli bazadde bannange mwe muyinzo gamba nti obacho obachi nechagala bino byonna tufumitirize dala singa akera na aba mwana wonga mulenzi wamukwatira akasenta agende ekwerwa akole nodda mukulaba bifana nyigali mukuzunga na bamalaya omuntu oli mugwanga edili na opportunities edili na emirimu we nosala okwetu ndanga gosobolo kola yo kumirimu ejo kuyonje just tuite na mulimu mulimu mugonna okuliwo bweno ganze kaneba ke kubana bawarabu abachafu kaba mwalina mwisani biyabo kubache baguza wa maraya biyabio uinebi zibu biyo kukula maraya kwa mwe yambu lirako Brenda Miles wa mwe yambu lirako chokula tamera mvideo liyeti kikoli mwikoli mwasate mwe mwotademu katisiza kukiriza mtu atufana na angoyo obadolo omwana tamera mvideo wade muziba President. Ata sigana mutuwe wali ya chiji muse chingi nezigene mitala maria. Nezigene mitala wa maria. Sewe mitala wa maria. Mitala wa maria. Mitala wa maria. Katika nkubuli de chino. Chino na chila bila wangata chinja kuangira na bagamba. Gwende munga antika yanyo mrogo wako. Nuse nkubuli de chitufu. Wanu fetula bila wala. Chukula anze njija wanemba gamba. Ntivye tu bagambe mubiteke mungkola. Gemazi mama tufu. Omwano mulenzi ye yavuddeyo na araja na chabade chitia omuwala ye yavuddeyo ku live era bantu agize banyi nti jangola beche wa chewa yakaliza ngi omulenzi yakuba akayimba olwale na hizo kuda muna akayimba omulenzi yangu akayimba era ne nkugamba la yatachuka sebo mukayimba ku amali bizao kama nti omuntu gwabasaze wasobola okuchuka yachuse Brenda omuntu wavireyo naganze kinyimiriza okwetunda nawe nojeri ngarabiyo bwo abana baba abalisa mereki oba Brenda koro yali aguze akusirise ndokurenzi naye yetu sakalo musago kudotugote baba yo problem eri kumulenzi ono mwala yasala lwera gwe notasasira family yo
Oli na veri na kane paruwa zange zizi na tamwe wale nye ndwa deze babuli da mujja kufira bweri abala bumbuli da bayine ndwa deze sirimu ebweru jali nendwa de ndale nyingi ezili tali sirimu ndwa deze pambukaba gwo mtu yerangirira ati ati malaya nota sasira na familia yo nota jukira je wavana future yo rukubo somoro kudawo no imbira imbira buli akugamba ko buyimba Muganda wange bw'oteeka endereza olwa tetujja kugambako ojja kubuuka nandwadde. Ojja muleka. Naye ate kinnuma nnyo nze ng'omuzadde nensaasira bazadde bannange. Ng'ate pulezidenti w'abankuba ki? Abagenzi okyusa obulamu ate obulamu ne bubakyusa. Bw'ova wano ng'obirowoozezzaamu byonna n'ogaba abakyala kambaleke kangendeeko ekunkole ng'anzikulaba ozunga na malaaya. Olaba abawalabu ku kapasite yaabwe tayinza kwekubya na muwala oyo kifaananyi nti ye yamulidde. Gwengo venyo liku public, public property. Zino nangamisa city council mbili kuyo mazanga ya agira. Olindege ni jogani. Obaga kumutu wa ineji wa dejita kuzambiri kumutu. Gwengo mwete ikakuta gendo kutuja kemi nangani. Bajo kukubolu hii. Walakiru simifi ne Chris Roku. Yamaze kulangira mbili yezo zitali kumutu. Oluhiru amulite nsiyo neru ulira. Nanti katika mkubuli. Katika Brenda chana kola. Kankubuli. Brenda ataina wa devili ya lingwa musajia. Taiza na kuza bunugwange wemina. Gana yungu wa mkuu wano na ye. Wano tuandikute na mkuu wano. Singaba hali mwe tisa ya katonda. Ne, this is omuwala ambayo na akira na ganze. Ni proud malaya. Atila temuina che mungamba chilala. Chetuta inza kukiriza bantu kubele echo. Brenda tuja kubele lako. Paka luna chuko deli katonda. One, jakala nyo. Omana weyageza akoku chuka na afu no msajja. We sange si mtu wala wamaraya. Walu wabu wande wibaita akasagazi. Ati chechu. Bo mtu takuta. Na chingamba. Kati omufubu kona nalika. Yafuna amanyi na agamba Brenda wenefu nilu akafubu kakano kato. Kafubu kakato kati alina ilibidi. Kati ya kuhunga la kata. Kati kambuli. Nemeke enda mbu wamaraya. Kambuli lechini. Wali wabantu wabali mbu wamaraya. Ngachiba teke duo kubeida. Ebebe muozo mtu asobola okuchuka sana. Gaza yalwala na kasagazi yeke jini te kisagazi. Kububu amalaya obadde omuntu waberera mu gwange lirine emirimu. Cause singo badde wano Uganda tukusanga amalaya tuina problem yebula lye emirimu. Oyinza kuba oyagala kula bya family. Neno obere bu warabu je bali ku routing abakozi buli lunaku. Gwichoga miaka jo badde wano nyo muri mu gwabula. Naye president Dubai naye emirimu gira ekategiri. Naye waliwo abali mu bwamalaya nga direct baagala kukola bwamalaya lwaki tayadda wano Uganda. Gumaisende zimubezaawo. Nandi gati. Lwaki takola ku kiyumba ky'omuwarabu. Story ya soko ojimanyi bulungi. Sijimanyi bulungi God as a Brenda Mayo. Gwe president wawe zinali mwagazaki. Nani sinacho. Abana bana tuli no bad advising. But manye nti bye bakola olwalero Nencha bisobola okubategangwa omukuwa bwe guna kutega mukubo kuba olumwana muwala netwagala yatunule mu mira nti ddala ebyo byokola olwaleero byokola nga maama walaba byokola basengaabo n'abantu bonna abakumanyi n'oferi ne weewananga ggwe bw'osobola okwetunda era kye kikubeezezaawo oli proud njagala nnyo osaasire maama wo weeteeke mu bigere bye nga omwana gw'ozadde yakola ebyo kyandibadde kikufaanana kitya. Omemugena nebwe kubyo obuyagano obuyigo bwala isi. Njagala obere nnomo genda mu bathroom tunula mu mira. Ogame ne kitufu bwe mbanze mama omwana ono. Mama wange. Zinaze mama wange. Chiche nandi badde nkolera nandi badde ndowoza ki. Nga byonna byenkoze ne byenneeyisa. Byonna byonna mwana wange yabyeyisa nga abiraganze. Ojja kuddawo oyogerenga. Brenda yabadde ayagala kumanya baani abatamwagala. Nenda sebo. Akalenzi kakongera akalenzi. Kakongera oluyimbo olulala. Njagala kakuba oluyimbo olulala. Omwana nze kadise nkubulira. Esimu oluyimba oluyimba amate lwakunyumira. Omwana akuba hip hop. Esimu zange toziteeka ko. Zibeera ku. Nze oli yavaayo n'agamba kayanja nze sagala kunja tula wantu wonna. Nze ndi wa family. Neche watu gambidde ku mulenzi. Omulenzi munaku. Yagenda bweru alemedu kukola agenda kudda na birwadde. Katabo nyabo nyabo. Ogonye emisoso wangu lejawa na rumbia je Dubai. Ogenze kugabana kubisirani byaba kusirira akaba Pakistani. Babanga bozi bozo mahindi. Omukazi wangu te kamwe kisirani buli agenda ko naye ajja komu. Andi mfumira. Kati yo mwana mulezi future ine music ya feel out.
Weta kugenda kuze kusezibwe iliyo imelewa kati. Weyamu rovemo duke misindo kuwane misidani ya mbogo. Agwa musezibwa afuru duke mwane. Tuye nisa kufere gama. Mucha alibabili. Nagabo yumanaya agenda kuwane onera future ne linya. Ufuke chakweke ngeranjone ya kala kumalaya. Bino tetubye ogera gamanti omwala tachegerera anti malaya. Bwabata vanga yokweita malaya na atwale mukoti. One malaya si kirungi mu society yaffe. Ku bintu byonna omuntu byayinza okukozesa emikono gy'okubeerawo n'abantu ababadde abaamaanyi mu nsenga. Bwe mba mwagala kufuuka baamaanyi, bameka bwe mulabanga bakola baamalaya baamaanyi wano. Taona bawulirako. Abani. Ba president. Bani. Ba malaya. Bani. Tobamaanyi. Abani. Bulira ko chimu bulaka. Ah, ateka tukengu. Baamaanyi. Bulaka bagambye mu nzi gwalime uwe malaya. Wajio, ata yu bulaka yu saba kubisa na kubisa. Ama hizo kubako zika kubisa. Kwa yari naba, nari nade family. Ni family hile ya kugandi proud malaya. Hizo kubako. Arabika ya babu zaabuza. Kati chengugamba, babu zaabuza bone ba followinga. Badi bulaka, tetuja gana kumongira. Ya kugandi proud malaya. Akula gabawe. Mizata wabanabe. Nabanabe waka. Iranga wabalabi lida. Inata ruwa ona kuteke uka video musajyo muta chusa. Kwenota andiko kuchusa banobachi. Osombo domu silani guona. Buli mukazi yanzira, buli mukazi bangana. Bikoni mbjeni na siri na sente, buli wazi kuwasiza. Najena tuwe ya ndamugu wa musilani. Ochitegele. Aba wabia abantu banotebako lebyo. Bulaka ya kola dilu wendi yebyo na kutibitali mbula mbubwe kuna mbao. Usige, kati problemu yeno generation ya gawa. Nchizibu chawa walaba no. Walaba bulaka. Nalaba zali. Nalaba ila dalanga yeche agendo kufo. Usige. Ne walaba ikawaduo kodi jibata bagamba. Chechitufu. Okufuno msajyo webe ino kola divorce. No gaga wala. Chao kanda kufuwa mara. Kufuwa mara ya mwebali kubu no wadira mwetano. Kumitano. Musajja nabyo kakukutuya nilamu omutuye gwe Dubai musajja gwe Dubai bonna. Sebo no mukazi ayizo kutuya nilamu omutuyo. 10 ni bakuma 15. Eza dola weze Uganda. Dira mu 5 ze 15 za Uganda. Dira mu 5. Atabe betunda ko baba wameka gwe mdaga achievement ze bakoze. Neto sasire kwa na bajja bapala na kagende Dubai jangala kumanyika. Tuyiza kwete kako chikolimo. TikTok siya. Wamanya bintu bino ndabye nga TikTok eyo. Mu Uganda YouTube tukozeemu ebintu bikigufuusa omulimu ogutegerekeka. Osobola okukola content ebiki. Tulabyeko ebintu ebivudde ku YouTube nebigenda ku TV, Best Friend, Station House, galo biki nebigenda. TikTok okujjako Mickey Films is too funny. Ate naye nga tanagenda ku TV. TikTok esinzeeko bintu bya kisiru. Anti abajiriko tebalina content. Wano ya kama basinazina na buyimba kwa abantu babalala e promoting aba fake fake talents kila bika stegero doko zina mazina ga abantu abalala wano litu aina bayimbi abali liyo ne olwale lokenda kula bayimbi nga bakubaka yimba ka uleme kudda mukumulaba he sewa kayimbo kuyimba kuzibo nageza ako kuyimba nakuba busatu ne panika anti katika nkubulile wano wakuba busatu ne atete walemera ko sibuli luyima ante jakuba 8 oje ne bobi wa ina enezi ta 8 ha bobi yeni na yeka te sebo bulilo ya yimba lwa hitinga ati katika nkuba kati woteka mu simanyo bachiva ko woteka mu kati bobi what bulilo yimba lwa yimba lunyumira ati ati chenkubulira waba wo trend yo nayo wotu kanga gwakolera abantu ne buli muyimbi yenna aina yezu yaka ezita akolera abantu bwe kiri oshegera. So, sibuli luimba lwa nante jakuba iti. Dagadia inameka. Bebe kuruwa inameka. Naba la lawanja wa imbie zamani. Kenzo. Kuliseva nizi. Naba antuwa wa lawanja. Nabula wango tandise kuliseva nizi. Nengamba mkwa kwa. Na muga amba kumugambi aleme kuzanyisa mwana wafe. Zomaeche, nze chindu manju kire na oo. Mwana oo ya kule diru ya bia kati. Bebe kubye uchupa wa bia bebe achiyaye. Nena mwensi temuji iganga. Hati chova gobera wongo nyonyo. Temuji iganga. Nema kuwate chupa za bie mubili sato mbunye nebaziteka kutemo nebe kubiechifana. Bobe nini bebabi yetega? Ofisi ya kilabu.
I know kubera wali raba emuding. Emudi te mumani. Ne basang ne vero fundi kumbaka. Uganda mitwe jamwe te mulowoza. Oli afude mu nafunye diru ya kilabu. Genda ku Google nonya emudi wa kilabu mu Uganda yani. Abantu batandise okwetegana akwate chupa naziteka abamiki bani bonna babikola. Bacha azina contract tolanga basayininga bilala. Okwetega kwa abantu bano kwe kuba sudde. Kati burisha na mulaba no obujupa kamu bubiri busatu we mwana anwa bia go bagamba okoteka okole. Ati kati ka nkubulire kino. Muyafunye diru ya kilabu. Kilabu walabye ko kuwe mudi wa kilabu awo. Ebyo katubireke. Kali watamanyidwa. Tujja bila bana eka tumaliliza Brenda Miles. Tumalilize songa ya Brenda Miles. Ye avudeyo na gamba. Ye avudeyo na gamba ali ye ali kuwa malaya. Odo mulenzi ali just Kirayant. One. Nange nengambo mulenzi kati mbajukiza bujukiza. Omaitu ino kuda ku public tubagambe kitufu. Tewere singa nyoko muntu ye ise malaya Buganda wani. Ajakutegula, ojakugwa, ojakufirwa buli kimwa. Kati otimaja akakalezi kacha inza kwa na mwala tegereke. Ati chenkugamba, omwana muti the future swaziza bakadde be mojeda okubira bantu nyimba nti omuntu bwazima bana achuka gachuka wa. Kayimba kala ikakawa kuluma. Wanu walikuwa abantu bakosa talent zabo bubi. Kati njagala kubo ruimbo lulala na yalutumeta mje muwadere okumuva akonga netondera. Ntitata wafe president wafe Calvin kaende chewa namba chitufu. Nagendo kugenda ngani. Na kwa mbuku ya Brenda. Tute mulao mureke Victoria. Sewo no mulao kusoholo muka. Ayo mulao. Tute mulao mureke Victoria. Jilipari meta gakasi. Ndipo kuga mbuzi. Ndipo chiteke. So, biyende bitu wa mugari yali bitufu. Uchari mfubu kambu toma nye naku yoko la. Brenda wesabile nyo kubango inaba kadatele ogenda kuzala abana. Tuwa gali radale chifana nchora gano kuswaza familia yomu mbele. Brenda inesubi yeliko mawe yukana. Iya, kia kudate mpungu yali abide. Waga konti mpungu yali abide. Narabo ni dokitalima yako mawe. Nendo kitalima we yako mawe utetu amanya. Ati nabayo. Atepe mwari kwe yali agenda muamanya. Aba singa yeba kumautumani. Mwani mwa abatekete na kuyabwe. Yeba kineweka. Ali marabi kayatianti. Wali firuta ziwande kwezi. Ali chengubulieta ina interview ya inza kolo ya lima. Nga kolo ya. Bamuteke mu kamera zinezi tutunula mufu. Nienda kuno nyali matulawo wadalabi wayoke la firuta. No nyali ima. Ama nyali ima wali. Mba kunambay. Alimu omugama antitojira mwebi bambara vya bayo. Kakasenti wane chizigo. Echizigo techeru samaveri. Hati baba gana. Hati baba kilizo kusige mizige vietusa kumabiri. Hainzo kufuna kansa wa mabiri. Uruna isa ise. Mkazi ugendo kumo vikurange. Bele ni unangu. Vikurangu. Ejude vipapi. Vipapi. Bele ni ambulake. Eno mwe runoso uruwa. President ingo bonye bonye. Hei kufetula jisele. Sika tutandiko bati misa vio. Enako jyo jisele. Totia. Gomayo kwa mbulo mkazi na inge mwabula keno. Kwa kita itie mbulo mazoku kuline mkoko yo. Otate mune transporti. Enako na yukuta. Newe kubia nesimu waloga chitufu chenjini mfunye mui emergency kampudile. Agendo kula bichirocho nato kwa mye wosula wa mkwano. Sige enda kutama alangu. Kwa chitakete. Kwa faino chano kuhuli. Nyonge kujukeza dom connect properties ye. Teka mwesede kuwela nga tukutusako ama uli na genja ulo. Eba nono home connect wakafuru wechi tukaku real estate business. Oyakala poloti, oyakala farmland, oyakala kova chapa chatakalio, oyakala design ya mayumba. Kwa ataka nene home connect namba ze simu zidawa wakubileko. Obengo sobolo kuwela ngo yambibwa mungeri ya real estate. Netamla na Jolly restaurant and bachireka. Oyakala chakulia, oyina wedding meeting, oyina birthday party. Gene chileka just hour wansi kushewo, just opposite. Ojia kubo tuse kujoli ink restaurant and bar plus garden ze chileka. Ojio kubira ngofuna, obolamu, oboku umolamu. Restaurant yetela kubira kubu umolamu na kulia na kulituli lao diyo. Ene wirane tambla ne Biva Organic. Biva Organic mati janjabisa dagalari ya butonde. Genda yoku Biva Organic yobengo sovula okusanga yo Dr. Senyobe akujanjabe. Nga kozi sa edagalari ya butonde basa nga kwa access building. Namba isimi ya wajiraba. Urugudo ulike engarabi. Engarabi yezezi around about. Uvuza uvuza access building. Ujia kubo tuse kubivu organic. Netamla ne Calvin Kayanja Immigrant Care Services Limited. Gwewe na ya galo gende weru.
Namba ze simu ziraba interview zone namba ze za bulu ezitavako ku interview na zezo mukuru Calvin Kayanja Calvin milimu kye jiriwo tulina ejaba bus na jigamba ko ejaba bus twade tujiranze waliwe yambuziza jyo twala bazimbi kati abazimbi abo twafuna yo ka contract ka mangu awo bawarabu ne bajja wano bazimba no za pavement bagenda ko bazimba bagala abasiba tiles na bichenu byonna naye abo ne tuba mamaliriza bagwaye abo bagwayo kati tuina contract yenene baganda bange baji mpadde contract yachi era ya World Cup kata bwe yafuna omukisa ne baji wa World Cup twesima nyunga Africa Kubanga botunulira mukata abakozi abasinga okukolayo bamawanga ga Ghana Nigeria Bafirika Kenya Bafirika at large so ne Uganda nayo eri muomu mu bantu abakole kata so kata bwefuna contract ya World Cup twafuna omukisa oba security guard oba kirina obosobola kola nga supervisor baline ni attendant tugenda kuba tukuyigirizamu obosobola kola nga oba security ngo oli muwala oli mulenzi kata yaguddewo omukisa baba yetaaga mukole ku mahoteli ge kata jangu okole interview sente meka nabayo ba security guard bagenda kuwafuna kamu kinana ngambe zibatwala tebaina zibatwala zibatwala kata zino contract ze kata za sente ntonoko bayinzo kuteka ko just njoba wegulire ka ticket netwagalira ddala bano abasobola okusoko kuyita interview toina sente zoteka munga tonaita interview twagala abobokka Usoka kuita interview. Usoka kuita interview. Dene wakugamba. Mwanga bini mwo kugwa interview. Kwa baba ina abantu bebe etaga. Weto veri tosumula doko gero ruzumu. Nere gala kubeira supervisor wa muntu. So abawala na abale nzimbazigiride. Interview tugenda kuzikola ku Monday. Ari ya the better tuko mwokuwa registeringa ku Sunday. Gatugala ungo kula interview yo. Boita gatu continuinga ne process. Bera ne passport. Mkubila ako kuna ambezo. Okay, this is the final channel B in the know. We out.